Ebya Bobi Yanga biri nyenkandago okuwambibwa kwa Bobi Yanga kubizadde abawambye Bobi Yanga ngabano balagiddwa speaker wa parliament Anita Amongi okuwamba Bobi Yanga olw'okuba yavaayo n'atambuza ekifaananyi nga speaker Anita Amongi avunze obulago olw'ebizigo ebingi bye yemeta olw'ekizigo ekingi kyagwamu n'avunda obulago bwagala kutokako kati Bobi Yanga bwe yafunye ekifaananyi kino n'asharinga n'engalo ezivunze eziidde nti bolaba nno omuntu eyawasono era nga amuyita mukyala we bannange mu mwekitiibwa era mumutendereze omuntu ng'ono avunze obulago avunze engalo zikunkumuka bukunkumu sitoyinza kumuwasa tayinza kuba mukyala wo kiba kyennyalwa kyennyini bino bye byanyiiza speaker Anita Amongi n'agamba nti nno awambibwe musajja watu Bobi Yanga era Bobi Yanga mwena mwakitegedde nti yabadde ave mbalala mu kivulu kya Spice Diana Beatu sema ya abasajja ba drone adde bajja bamulondola we babasaliddeko ne bawamba Bobi Yanga ne bamubuzaawo ane wawulirira bino Bobi Yanga twali amanyi wajali twali amanyi waje yagenze twali amanyi waje yatwaliddwa era nga twali amanyi biki bigenda maaso ku bulamu bwe biki biri mu mukole bwako era cheche genda maso mulamu wa Bobi Yanga kubanga musajja watu talina musango wabula yayogedde kituufu kyennyini era ekiriwo nga fena tukiraba nti Anita Amongi avunze obulago avunze engalo byonna bikunkumuka olw'ekizigo ekingi kye yemeta naye olw'ensonga ezo Bobi Yanga n'awambibwa kati kyemmanyi yali eyo bamukuba bamuwanise obudopyo bamukola kino bamukola kiri bamutulugunya naye nga musajja watu talina musango kati nno bannayuganda bongedde okujjayo bwino bongedde okujjayo obutambi obwentiisa obulaga engeri Bobi Yanga gyawambiddwamu n'ebyo byamuviiriddeko ddala okuwamba okuwambibwa era nga n'Anita Amongi atudde ku ssigiri kubanga abaana bongedde okukuma omuliro gw'omuliro ogumutokota gumubuguma buli wamu waatudde takyajaawo lwa kuwamba Bobi Yanga yabadde abiyita byamannyo wenu era nga ye yabadde alowooza nti bigenda kuba bya kisaazisaazi Bobi Yanga si munene so kumbe Bobi Yanga munene mu struggle era akoze minimo mingi ku lwa struggle yakyagulanyi Senator Robert Bobi Wine president w'eggwanga Uganda yasoose okuvaayo n'alaga obutale bumativu bwe era n'abanja Bobi Yanga atebwe kubanga Bobi Yanga talina musango awo n'Anita Amongi yabadde amanyi nti abikoze ebintu bye bigenda kuyitaayitamu awo munange yalemereddwa era n'akaba amaziga Nataniko okugamba nti ebigambo bisobyoganye yabadde talowooza nti Bobi Yanga munene bwati bwanamukwata kinamulirayo ati nali mu kusala ntulototo angeri kiragenda okutaamu Bobi Yanga naye ate obuzibu Bobi Yanga bamukubye ne bamuleka mu kkubiro kati wawulirira bino ali kucupa mulwadde muyi takyategeera takyassa bulungi Bobi Yanga yetaaga sala olw'emige mingi olw'okutulugunyizibwa okunene okwamukoleddwako abatali musango wabula olw'okwogera endowooza nakyo ekimuli ku bwongo kw'ebyo speaker Anita Amongi byabadde avaayo nga bevengeramu ng'agamba Joel Ssenyonyi ayinogobwa kuba kyamaani bwakosase kubanga aswaziza paalamenti olw'okubanga yakakola ku misango etaano ate ye Anita Amongi mu myezi mukaaga yakola ku musango gumu awo nno abaana bataandika omukubajjiribwa ne bataandika omuyisaamu eggaali kwe kuswala kwaliko kati ali mu kuswala okw'ekitalo asala agezaako okweggyako ekiswalo so nga yaswadde dda bannayuganda bonna bamumanyi nti nno mufere mafia oli asinga okukola ebikolwa ebyefuko ebikolwa ebyefujjo ebitagwanidde mu ggwanga Uganda kati nno nze naawe fenna tusabe fenna tukole ekigwanidde nga tusabira muganda waffe Bobi Yanga okulaba nti ava mu mbeera eno gy'alimu kuba bannange ekkomera si lyangu era akwagaliza ekkomera munnange lubalumbe lwennyini.